abatuuze be bujjuuka mu ggombolola y'e Buddu mu disitulikiti y'e Mpigi baleme kusattirwa n'obweraliikirivu olwa bakuumaddemu okusingako ekitundu kino, ne babaka abateebi b'ennyama ku bbukya kuzza n'abantu abalamu abakwatiddwa nga bateebi z'okwenyigira mu bubbi bw'ente. Kyeddiidi Lieutenant General Henry Tumukunde okulwako ente ze ku ffaamu y'esangibwa obujjuuka kigambibwa nti bano balina kye bamanyi ku bubbi buno. Teka bagalagira babakwata, tebalina yunifoomu, nti oba bapoliisi, tunamanya nti oba bapoliisi bwe bati. Bogenda kupolisa bujjuuko abantu tebaliyo webakutta abe bujjuuko, baleeta drone bakwata bukwasi ku buli gwe basanze, teri kwogera ki, teri kukola ki, batwala butwazi. Abantu naye tetumanyi gye baba batutte, katuli mu bulumi, tetuyina abafumba emmere tunyigiriziddwa, tetuyina nva. Kino kiraliikiriza ebingereza abakwatiddwa olw'okuba noonya ku poliisi ziriranyo nga tebaliyo. Nansubuga Sara rajani ula bachi ula shidi okwatibwa nga kitegedde mu ddwaliro nga tutuye mwana omulwadde. Essimu teziriko, omwana mulwadde, olwadde twabadde ku kitanda ne batusiibula, omwana yazzeemu n'alwalaliro, naye simanyi wakusanga mwami, simanyi kikyawuza. Ye n'abantu ba Gertrude Katushabe neiba yakwatiddwa nga atebeeza okwenyigira mu kubba ente famiye gye Tumukunde. Tutambuza tetutambuza nte. Twalina ente n'esatu awala ne tutunda ne tugula eno. Naye bwe waabaddewo obubbi ku ffaamu, ffe kubanga tetuli batemi ba nnyama, tuli bantu balimi, tuli balunzi. Ne bagamba nti none yagula era naye akola ekyo. Ategeeza nti anandi situ kwe yagulira ente ng'onasaba b'okulinda okuta baawe. Bwebula bwenkanya ente yaffe bagituddize kubanga twagigula. Zobbo kyasenya mu kitundu kino. Sisi byenzigalo babanenyizo okwatibwa omwogezi wa poliisi mu Kampala ne Myanmar Patrick Onyango ategeeza nga gye Tumukunde bwe yaloopa ku poliisi olw'okulwako ente zira ne poliisi okusikira mu nekola ekikwekuto mwe yakwatidde abantu abawera. Yagulawo omusango oba yagenda ku poliisi n'agulawo omusango egy'okubbibwako ente ze. Egy'okubbibwako ki? Ente ze. Naffe nga poliisi netutandika okunoonyereza. Ono ategeeza nti abatemi b'ennyama bakolagana n'abakozi kuva mu Tumukunde ne batwala ente ze nga bayise makubo matuufu. Waliwo engeri bali gye bakolagana n'abatuuze, abakozi ba jenero n'ababucya okubba ente za jenero. Azi abatuuze abakwatiddwa abantu okugenda ku poliisi yeekawepi kuba emisango gye giri n'oli yatina magembe yakusakidde eggule lino.